Please, Mr. Gold. Zigenzo kuwela sawe mwe yokumachia nga polisi egumbye kumakaga Lord Mayor Salongo Arias Lukwago ngegamba nti egendera kumutangira kuyisa bivulu mu kibuga n'okukuba enkunganize byobufuzi. Abasirikale bakulembeddwa mu DPC wa Old Kampala Julius Govolo ategeezezza nti tebalina kigendererwa ekyokusibira Lukwago mu makage, kyokka baliwo kumukuuma bamuwerekere buli w'abayagadde okugenda. Tuli wano si kuba nti tuzze ku blockinga Lord Mayor Lukwago okulaga kyonna gy'anaabala ayagadde okulaga. Tuliwo lwa kulaba nti wabeerawo emirembe. Ye Lukwago ategeezezza nti abadde alina okusisinkana bapuliida be boogerezeganye ku nsonga ezikwatagana n'akakiiko akamubuulirizaako ku byamuwawaabirwa bakkansala nga kati alemereddwa. Olwaleero nga tukkiriziganyiza ku ssaawa bbiri tusisinkane, balooya bampitiremu mu byaliyo nange ndabe ebyewaddeyo ntusalewo ekyokkola ku bisanga ebigenda maaso mu tribunal. Kimberedde kizibu mu mbeera eno okufuluma okugenda okulaba balooya bange era n'okulaba enteekateeka ki gye tugenda okukola ku nsonga za tribunal zino ezigenda mu maaso. Naye njogeddeko ne balooya, ndowooza tukkaanyizza bajje wano tubeeko bye twogera. Lukwago ayongerako nti akakiiko amateeka ge kamutaddeko naddala bapuliida be obutabuuza bakkansala bibuuzo si wakubikkiriza ne poliisi okumutwalayo ku mpaka. Nga tribunal efulumizza amateeka agagamba nti yo yejja okunfunira looya anaakola ku saidi zombi, kyesirabanga nti looya owa tribunal weeronze yajja okuba looya owange nga yabuuza ebibuuzo bakkansala ate ne exam balooya bange ne bagati mu mbeera eyo tebalinayo mulimu mu tribunal. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Lukwago TV.